Mukulu Mwesigye Fred, ndi musajja musumba ate era ni mfumbo. Nina abaana bataano era nina ne byenkola, akolera mu kampani bagiyita Cosmic Enterprises Limited, n'ekirala. Yeah, njagala nnyo Mukama. Abantu bangi era bakimbuza ne banga lwaki tozze nga MP, lwaki tozze nga mmeeya. Naye ensonga lwaki nzize ku kifo ky'obwa pulezidenti, kubanga ensonga esinga obungi ekifo ekyo kye kisobola okutereeza ebintu ebiri mu Uganda. N'ekirala nti waggulu eyo abantu baba ne plans ez'enjawulo, naye nange nzikiriza nti ne Katonda alina plans ze eby'eggwanga lino, n'abantu baba ne plani zaabwe, n'ensi endala ensi ya Sitaani naye ba ne plani zaabwe. Ekisinza okundeeta wano that nga ndi mu kifo ekyo waggulu, nzikiriza nti nja kuleetera plani za Katonda oba enteekateeka za Katonda oba endowooza ya Katonda ery'eggwanga lino, kubanga yalitonda okutuukirizibwa mu ggwanga lyaffe wano Uganda. Kyobola ndubiridde ekifo ekyo kijja kunsobozesa okukola ebintu byonna oba okuwaayo leadership yange eri abantu kituukirizibwe Katonda kyayagala. Nkimanyi alina enteekateeka nnungi ery'eggwanga lino. So kyekyo ekinsindisa okujja, njagala Uganda etambulire ku abantu ba Uganda oba eggwanga lyaffe Uganda litambulire ku kwagala okusinziira ku kutya Katonda. Bwe tutambulira ku kwagala okwo, ebintu bingi bigenda kukyusibwa, kubanga okwagala okwo teku omuteyeetaaga musindikiriza kubaako kyakola. Bw'obitunuliramu byonna nti bwe tuba n'omusingi ogwo ogw'okwagala okwo nga kusinziira ku kutya Katonda, then ebintu ebirala byonna bijja kukola bitya? Bijja kutereezebwa, bijja kusoboka okukolebwa, kubanga omuntu aba n'entiisa eyo, aba atya Katonda. Si mu ngeri y'okutya Katonda embi, naye okuteeka ekitiibwa mu Katonda. Kati abantu singa aba basobola okuteeka ekitiibwa mu Katonda, omuteetaaga na kubeera awo mugambe nti gundi kola kino, tolya sente ziri, tokola kiri. Abantu baba bakola kubanga baagala. Omuntu asobola n'okukola ne yeewaayo yennyini akolere eggwanga lye nga tafudde nnyo ku kintu kirala. Ebyo ne bijja oluvannyuma. Tibw'okebera mu manifesto yange, actually twatandika mu December nga 2023 bwe twawandikira Electoral Commission. Then nga 3 Electoral Commission netuddamu netugamba netutandika okuteekateeka manifesto yaffe. Bwe tutuukidde okujja, tubadde tuteeseteese ebintu bingi nga tumaliriza. So mu byo ebirimu bye bino that mba nyanjula kye tuyita reforms ezikyusa, katugambe nga mu Parliament, ezikyusa nti constituencies zetulina nyingi nnyo. Mu manifesto yange ojja kisanga that tujja kwetaaga constituency 62 zokka. And then ebintu ebirala siraba nsonga nnyo lwaki omukulembeze w'eggwanga aba nga mu Uganda ffe bwe tuli nti aba n'abawi b'amagezi abo bonna tekijja kwetaagisa, tujja kikyusa so that omukulembeze abeerawo nga abamuwa amagezi bwe bakulembera institutions ez'enjawulo, abantu abasomye ebintu ebyo ababitegeera obulungi, so asobola okwogera nabo endowooza yaabwe ku nsonga ezo. Aweetaagisa omuntu omulala oba endowooza endala ey'okusatu, omuntu asobola okujja oba tusobola okufuna amagezi ago nagaga. Naye omukulembeze asobola okubeerawo nga atunuulidde institution ezo nga ziprovidinga information gy'abayeetaaga, then ne bakola decision nga cabinet. Then ekirala ne ba ministers, ndaba nti bangi tuba twetaaga baminisita nga batono, baminisita nga 21 naye nga bali effective, nga bakola, bamanyi kye baliko, bakolerera eggwanga, baliteeseza. Ne ba ministers of state nga 7 bokka. Kintu bwe kito kyetuba ngenda okutandikirako okulaba nga tukyusa, kubanga bituleetera amabanja mangi, maybe nekirala bwe tukyusa ebyo tuba tukendeza omuwendo gw'essente gwe tusasula abakozi abakolera gavumenti, ne tusaving almost osaving nga 10 billions buli mwezi ezisobola okukola ebintu ebirala ebyenjawulo ebiyamba eggwanga. So byebintu ebimu byensobola okutandikirako oba singa ntwala obufuzi
nekirala nti abantu okujja abantu ku mu bwavu baleta ku middle class status kyekintu ekimu kyentunuulidde nti abantu babeere nga basobola okwetuusako ebintu eby'enjawulo singa tusobola okuvaawo abasinga obunye babeera mu middle class nga basobola okufuna n'omusala akati w'emitwalo nga 8 ne miliyoni emu olwo nga tumaze okukola biri ebintu eby'enjawulo ebyokukendeeza ku sente ze tusaasaanya mu public service so tuba tusobolera ddala okukola ebintu ebimu bino ne biba nga bituukirizibwa n'ebirala bingi nnyo bate wali kaseera kamala endowooza nga ekisookera ddala nzikiriza nti obufuzi bwonna buva eri Katonda omuntu ne bwakola ekintu kyonna kyaba ataddewo ne balemesebwa ne bakola batya abamu kye bayita okulemesa naye nga nzikiriza nti omukulembeze wa ggwanga ye mu ngeri ye akiraba nti eggwanga teryetaaga COVID spreading ne batuula nga bo ne balaba nti scientific elections ezisobola okugenda amaaso kati nga bwenakola consultation zange abantu bangi tebandaba naye twaliyo nga tukola consultation omuntu ekyetaagisa byokola nti buli omu ategeere kasita omanya nti kyokola ddala okiriko era kigenda producing a results then abantu balabireawo ngaozze nga bwe balabiddewo nti kati tuzze tugezaako okubuulira public kyetugenda okukola n'ekyo bwe kinaabeera bana abataddewo ekyo era tukkiriza tujja kukozesa kyonna kye tusobola okukozesa mu mbeera eyo okutuukirira eri abantu baffe okubabuulira message yaffe ey'okwagala okusinziira ku kutya Katonda bagitegeere Uganda ebeere ensi eyesanyusa era ennungi byonna ebinaavaayo nze nja kusigala nga ntwala mu maaso kubanga omuntu oba oyagala eggwanga lyo oba ng'ozze n'obubaka bw'olina tebikomaawo kukulonda nga bamaze oba okuwaayo obufuzi oba oli awangudde oba kitya omuntu oyagala eggwanga lyo osigala ng'okkiriza nti ky'olina the solution eri eggwanga osigala weeyongerayo biri n'obire amazima always gamala ne gavaayo tekyetaaga nnyo kuddaawo n'okaayana na muntu oba n'ogamba sibwe kibadde kubanga ne bw'okikola ebiseera ebimu omuntu ayinza okuba ku ssaawa ezo tajja kutegeera kintu ekyo so nze nzikiriza nti ekisinga obukulu bwe bubaka bw'oba olina nti osigala okola otya obutwala mu maaso ng'era bwe nzizeemu ekibuuzo ekyo bwe natandise waliwo ensonga mu mwoyo gwange lwaki nazze zisobola kwogera wano naye nga tekigenda kukoma ngenda kusigala nga nkola ntya nga ngenda mu maaso okwogera eri bannayuganda ku platforms ez'enjawulo ze tucreate nze nga twogera gye bali kubanga ekiruubirwa kyaffe kiri nti Uganda ebeere ensi etya Katonda ekulaakulanye abatuuze mwe beeyagalira so tugenda kusigala nga tutwala ekyo mu maaso kubanga twagala Uganda bw'eba ekyusiddwa then ne East Africa ejja kuba bulungi ne Africa ejja kuba bulungi byobubonero bimu byolabako embulemu yaffe ebiruubirwa byaffe bisukka Uganda obubaka wange obusembayo buli nti abannayuganda badde njagala kubagamba nti ekiseera kituuse nti tuleete Katonda mu politics waffe Katonda yekka kyekyokuddamu ebintu ebirala byonna bisobola okubeerawo manifesto ennungi zisobola okubeerawo ebintu eby'enjawulo bingi ebitabo byonna like that naye ekiseera kituuse tukitestinzeko wano mu COVID n'ensi endala ebigenda mu maaso ekiseera kituuse Katonda tumukkirize abeere mu politics waffe oba mu byobufuzi bya Uganda olwo Uganda ejja kweyagala Katonda tuleme mwogera bwogezi ku mimwa naye abeere nga ne mu mutima gy'ava byonna bye tuteeseza eggwanga lyaffe bye tulowooza ate tuleme kwekyawa nakwogerera abantu balala bigambo bibi oba bitya tukole ekintu kino kiggwerumu nga kirungi nga tweyaga tusigadde tuli baaluganda twebuuza teri asosodde munne kyekyo kye nsobola okubagamba era ekirala bwekuume bulungi bawulirize buli omu agenda okwogera gye bali kubanga nzikiriza buli omu alina message bo banaasalawo ani ddala anaatwala eggwanga mu maaso ekyo kigambo kyange kisembe